kutekumira ko akade kalipotembera yo budde ngo manyiza kutesa mili okujukuto sako enkuba kendere dedala tuntu byegwanga ebisinga obunji ya denge bimu kwebyo bichafu na yo Rwanda girize lwenkuba wano ni wali era kusema genza kubira kusema zinga Africa tulabanga tina ekino nampo ekisimbye no mukikadi bwegwanga lyatu obusika empewe empewe eva kuseguyanja buyindi nedde yo mufo cho kudda mugwanga lyatu sako neyo eva mugabira ge Kongo mufo cho kujja ebera ewugulwa nedde yo kakono kwe kukendera kwenkuba kwetula mugwanga lyatu yadenge byebitundu ebifumu ebifuna kunkuba kiva ku butonde bwegwanga lyatu ngenyanja nalubale kosai nsozi nemiti mcha kumacha tusiba kuzukana kasana okwaka weka kuba kwa mu masekati ge gwanga lyatu ngokubiza ngo deyo mu buvanjuba esoloti bo basubira kuzukana kasana okwaka weka kuba kwa mu gojeke yo mutoro ne mujinja tusubira yo ekire ekyenkuba wetugende yo mu bugwanjuba bo bakisubira kuzukana kasana okwaka nga weka kuba kwa mu songa ate mchika kono gwanga lyatu embere atagenda kwa ukana nnyo ne bitundu ebirala bagenda kwa nakasana okwaka weka kuba kwa mu gojeke yo mwaruwa basubira yo okufuna oluwa ndagirize lwenkuba amalia gebye misana masekati gwe ngali yatu tabange mbere ntogenda kuchuka tugenda kweyongera maso nakasana okwa kanyuka kwa kwamu kubu mu degrees amakumi abiri mu mwenda omuchibuga chikulu Kampala ngo kubiriza ngo de masaka kwa sane mbende so ngatemu nakasongola tulegenda genda kuwagulu kati ku degrees amakumi asatu bwe tugenda keyo mu buvanjuba embere ntogisubira obutachuka nyo bagenda kugenda maso nakasana okwa kanyuka kwa kwamu kubu mu degrees amakumi asatu musoroti abiri mu mwenda mujinja ne mutororo sana tugenda keyo mu bugwanjuba tusubira kasana okwaka nga kwa kwamu bugu ne degrees za 32 mu Kasese 33 mu Masindi neyo mu Mbarara okugojeko mu Kabale tugenda kubera ko katini wansi ku degrees za 25 zoka ebuchika ko nwe gwanga lya tatu basubira ogenda masi nabona akasana okwememula ku degrees ya bugu mu 31 eyo mu Karamoja ngokubiriza ngo deno mu kitugu musonga te mugulu ne mulira bagenda kubera ku degrees 33 atenga yo Arua ligenda tuka ku degrees asatu mu emu gwasiro vako mu gwanga lyatu ogenda mu bibuga ebituliranye tugamba nti wano wano ku mulirwane Nairobi bagenda kubeera na kidde ekyenkuba nga abibuga bigenda tuka ku degrees abiri mu emu so nga teyo mu Dubai akasana kagenda kwememula ku bugu ne degrees 24 so nga te mu Cairo akasana era kali mu kwakira ddala ku bugu ne degrees 41 ate mu London kaka nga bwe kakuba kubamu kubungu ya degrees abere mo bere. Uwe wale kutuwa kumirako. Sikati nze kutesa mili. Tovao, tulabagane, encha, obude, bwebomo.